Ebyo muyimbi Catherine Kusasira nabyo munange sibirungimu. Ebbanga lyekulungudde kuva omukyalo ono batugamba nti yatwalibwa emitala wa mayanja mbu okubanga alongoosebwa amasavu mbu agaali amangi nga galinga gafunikira omutima mbu nga wagezaako okussa tegamukkiriza kussa bulungi engeri gy'aliko ennyama nnyingi ennyo naye ebintu bingi nnyo ebizze bitambula n'amawulire mangi nnyo agazze gatambula agayitingana ku Catherine Kusasira naye kye kituufu era kye kiriwo munnange nkwaniriza nate wena wena oli ku NCK TV webale kubanga olinaffe webale kutambula noffe gigenze gitya onnaku olwaleero anti munnange lunaku lw'ekkubo ly'omusalaba abakatuliki mubitegeera oba wena wena oli eyo naye nga nkugamba kimu nti munnange tulakalira nywera anti olwo mba ndukuleetera ntandike ndukubuulire biri bitya bigenze bitya eby'omukyala Catherine Kusasira. Oluvannyuma lw'okubanga baatugamba atwaliddwa ebweru wa emitala wa mayanja okubanga alongoosebwa omutima ku mutima kubanga baatugamba nti amasavu mangi nnyo ku mutima gamuviirako okubanga tasobola kubanga assa bulungi nti alina okubanga alongoosebwa era munnange twali tuli awo kyaddaaki ne batugamba nti alongooseddwa era ne batugamba nti tube nga tumuteeka musaala nnyo atereere ne batugambako nti munnange nti abasawo bamugambye nti alina emmere gy'alina okusooka okubanga yeerekereza okubanga alya asooke alindirire obulamu bwe asooke atereere bulungi oba yadde ne baddemu bamurekomendi ng'alya emmere eyo oba nedda osimanyi ninga wenakoma okubanga ntegeera amawulire agaali gavaayo nti operation nti yali successful era nti waliwo emmere ne bamugamba nti lya kino nedda okyerekereze soke tulabe obulamu bwo nga bwetambula twali tuli awo omugambo nga gutandika nga bapolooka omugambo nga bagusala nti nti Catherine Kusasira nti simulwadde nti Catherine Kusasira nti simanyi yagenda ali Canada nti Catherine Kusasira nti asikinga Islam nti Catherine Kusasira bingi nti simanyi ayagala kasente ku gavumenti ayina engeri gy'anoonyamu bamuwe kasente nti yalaba ngaamanya simanyi wanaasaba busabi tebajja muwa simanyi n'afeekinga obulwadde simanyi ebigambo bingi nnyo ebyajja nga byogerwa naye ng'amazima bavaayo ne baba nga batulaga n'ebifaananyi Catherine Kusasira ng'ali mu ddwaliro nga yeetaaga obuyambi nga kwegamba yeetaaga n'essaala weewaawo essente ziba nga nazo zaali zeetaagisa naye nga yali yeetaaga n'abantu okuba nga bakola ki nga bamusabira asobole okuba nga asukka era asobole okuba nga atereera era asobole okuba nga akomawo akuba abantu omuziki naye era engambo ezo tezaalemera okuba nga ziyitingana abamu batugamba nti ali mu ddwaliro bamukwatirayo nti ebisale bingi nti ate simanyi gavumenti yagaana okuvaayo okubanga emuyamba bingi nnyo ajjukira bambi mukyalo ono abadde n'essagazi nnyingi zizaawo makati awo ezasalandi ng'obulamu bwe kwegamba looni ennyumba bagitwala bingi nnyo yalabwako omukyalo ono ng'ayungula ne ku maziga ng'agamba nti ekinnuma ennyumba yange etwalibwa naye ate ennyumba eyo saagifuna mu byabufuzi ennyumba eyo nagifuna mu ki mu kuyimba kwange ge maanyi gange ge nakolerera nti naye nali nagiteekayo nga njagala okuba nga nkola ki ngezaako okuba nga ndaga ba youth mu Kampala nti NRM ebafaako nti era NRM neteefuteefu okuba nga ekolagana nabo nti naye ebyembi mukyalo ono yalajjana nnyini ddala era n'atuuka n'emmotoka ye nayo gye twalaba nti yamala n'akola ki oba n'agiwaayo bintu byali bingi ebya surrounding obulamu bwa Catherine Kusasira naye munkomereredde ebyabyo asimanyi oba yamalirira atya engeri gy'asobola okuba nga abisolovingamu ebyo ne bituva ku mumwa ne biggwa kati ekyobulwadde awo wekyajjira naye nga we are not surprised if it is true kubanga Catherine Kusasira omubiri gwe nga w'omulaba munene nnyo ate mumpi ekyo ky'okugamba nti amasavu mangi kiyinza okuba nga kituufu era nga naye ate abantu abamu bakiruringa utu bagamba nti manya ebintu baabiteekateeka nga baagala gavumenti eveeko kyekola
etekema kasimbi engeri gyali muntu wayo bambi mukyalo na awagidde nnyo NRM era nekituuka n'okubanga career ya music yatuuka okuba wetuuka nga tachaina jasolo okuperforminga obuchupa nga bufuso obuchupa kwegamba nga maybe aina okubanga performinga ku function zaki za NRM na ebyo na nabigumira so nekibagamba nti oba oli awo mbu yali asikinga attention ya NRM tebapeko ke bamuwa asolo okubanga ate ayiza obulamu bwe munnange yona jebiri nenga esawa ya kakati nze jana komo kubanga mpulira maulira gakwata ku Catherine Kusasira nga batugamba nti operation ewedde successfully era nalaba bambi abawagizi be okwetoloola ebitundu byensi yonna nga bamusindikira obubaka abamu bakola voice recordings abamu ne bakola video recordings nga bamuwishinga akwekirika vale nti atereere mangu akomewo bulungi era ne batugamba abali eyo abamulabako n'agaabwe nti kituufu operation iyo yaggwa era nti tumusuubira ssaawa yonna Catherine Kusasira akomawo era tumusuubira ssaawa yonna ajja kuba ng'asukatirire bulungi ajja kukomawo mangu nnyo bunambiro akuba abantu omuziki naye ate agayitingana ge bagamba nti tagenda kudda mbu yagendera ddala mbalina kyabala mbayagala kurirokeetinga kubanga ava mu ggwanga Uganda mbu yesoge Canada ajjukire Canada tulinayo Abannayuganda abawererako ddala gye bali mbayagala kugenda eyo naye byonna bya munkuubo gona ga munkuubo tetunategeera ekituufu kyekiriwa ekituufu kyennyini ffe ekituufu kyetumanyi nti mulwadde era kyetumanyi nti yalongoosebwa era batugamba nti ssaawa yonna agenda atereera era nga yandikoma waneno mu ggwanga Uganda ssaawa yonna nti kubanga tusuubira nti ajja kubanga atereera naye bino ebyokugamba nti mbu ayagala kubanga relocatinga nti agende avire ddala mu ggwanga Uganda mbayagala ku agenda Canada asinzirire eyo gy'aba atandikira okubanga akakalabanya emirimu gye okuyimba na biki mbu ye pulaani so tetumanyi kituufu kyekiriwa nate wekiribanga kibaddewo definitely tujja kubanga tukitegeera era tujja kubanga tugaba tussaako naye nga asipanawo ffe tukimanyi nti mulwadde era nga ajjanjabwa tuchali wamu era nga tuchatambula wamu era ngomukutu guli gumu gwokka that is NCK TV webale kubangaolinaffe webale kutambula noffe gigenda gitya gitambula gitya tusuubira nti buli kimu kitambula bulungi era nga naawe bw'otyo oli bulungi yona gy'oli yona gy'osinzidde mukwano gwange nkwagala nnyo era nkwagalira ddala kugamba kimu nti mukwano tuvaawo teweerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga sako n'okubanga oleka komenti yo ebisigadde butereevu wucuyi nnyo tujja kubanga tugakutuusaako tovaawo.